Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero tugenda tulaba enfumba gy'ofumbamu ebiwuuta bye tuyita ebiwuuta. Tutandike. Teeka essefuliya ku kyoto, tadde ku sigiri, teekamu kabutto akatonotono. Tugenda kusiika bye tuyita ebiwuuta, mubitegeera bulungi. Butto wakyamuka, teekamu obutungulu. Obutungulu bwe bulina okusooka mu butto ne bujja, tobukkiriza kusiirira, bukyukemu katini. Teekamu ennyaanya. Nnyaanya beera ng'ozisiika, oteekemu otuzzi, siika ng'oteekamu otuzzi, essefuliya ereme kusiiriira. Kagaliki tokeerabira, nako beera ng'okateekamu wamu ne kaloti bw'oba osobodde omufuna, naye muteekemu. Oteekemu ne gwe bayita green pepper, naye muteekemu. Ogenda kufuna akava akalungi akalina kasupu akagumu akalabika obulungi, ezijja obbawoomera kusinga nga bwe mbagamba nti bino biragamu ab'ewaka. Teekamu akanzali kasimba, oteekemu kalweyiko, oteekemu ne asimati. Asimati oyo mulungi nnyo, azitoya enva. Mukitegeddemu ab'ewaka? Kusinga mbiraga mmwe ab'ewaka. Kusinga beera ng'ofumba akavaako, kagenda kuwoomera, kagenda bawoomera abantu bo bulungi nnyo. Siika nga bw'oteekamu otuzzi nga bw'olaba. Asimati oyo mulungi nnyo munnange, azitoya enva bulungi nnyo. Kati teekamu supu gw'oyagalamu, oteekemu n'omunnyo, togwerabira. Omunnyo gulina okunoga mu nva. Bw'oba oyagala enva zikuwoomere, fuba okulaba ng'omunnyo gunoga. Bibyo ebiwuuta bye mbadde mbagamba, babisiikira ku makubo eyo mu butale gye batera obbisiikira. Buli kimu kiba kya lukumi lukumi. Bibyo mbitaddemu, teekamu kasupu akasaanidde, beera ng'obikkako, bireke bitokote, bireke ekkalira akatono bitokote bijje bulungi. Lowooza kasupu okalaba kaako kafaananye bulungi, bijja bawoomera nnyo singa onaba obifumbye bw'otyo. Tunuulira vidiyo. Ebiwuuta oba enva ezo zijja bawoomera. Ebiwuuta biba byennyanja, bayinza okusala obugege obutonotono oba ne basala empuuta ne basalamu ebifi ne babisuula mu butto ne babitunda nusu lukumi lukumi oba nkumi bbiri bbiri. Ziyidde bulungi nnyo. Kyekyo, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.